Sakabeke. Senda leri kunuma. Alwesente. Baninga. Look like a monkey. Sakabeke. Wewe. Tasanya kusopa na bata sakabeke. Choko kweba ja mwe nabaishe majukira era nyenga bakulicha banange mugakulike naye banange kimwampise mwine kima ninchima nnyo banafu abatambujje kubo ly'omukyalaba banange mwakozesa ttendo mwebalege ekkubo ly'omukyalaba nga teritambulijika. Ate n'enteekateeka y'omulundi guno yatusamudde nnyo munange kiyabadde y'abannaddiini bokka n'abapoliisi bagyetabyemu. Naye afande kansooke mbuuje kati nga bwe mwatambujje ekkubo ly'omukyalaba lwaki temukyusa mu nneeyisa yammwe? Tusula tukola patrols katugenda n'okukwata ebyokwerinda tukwatise maanyi. Ndowooza abajji b'emisango n'abamanyi b'amateeka muwulidde eyabaalula esiridde afande ayogedde. Naye nga lwaki mudda ku mmere y'abannammwe ku masiga ne mugibbako? Babakwate munnange. Naye ensi bw'etyo kubanga ddala omuntu ategeera obulungi otunda otya enjaga ku paasika ya banno? Babakwate munnaffe ate kiki ekyakukwasijja? Nabadde nzira waka kati nayimiriza bwe nti kumpe nyimiriza paatu bantise butisi. Oba wabadde otamidde nga tomanyi? Naye nabadde ntamidde kuge mazima. Naye afande nga mutandika mutya okukwata omuntu atavuga olw'okuba atamidde. Ekyo kya buntu. Bw'omulekawo ku luguudo n'agenda atagara emmotoka n'emukuba awo oba okoze ekintu kituufu. Ndowooza byebyo mubiwulidde. Kati mulina okunywa nga mwebalira. Kubanga poliisi ebategedde. Naye ebyo nga bikyali awo omukwano mugibu. Gutabula omukwano gutabula omuntu n'abanga omulalu. Eyali embidde ng'ewonya enjala ogwali omubisi guwooma eryali eryenvu eryengedde mu bulungi amaka kati gafuuka vodika. Anti wulira kati sebo gwa vodika. Kati nze mbeere vodika mpaka ddi ntamiizemu buli saa muwulize ng'ebigambo byange nga nkooye okubeera vodika. Oli mutuufu munnange. Omukwano bwe gutyo gutandika gunyuma naye gye gugwera nga toyagala kubimanya. Kyova olaba abamu bo baagala etteeka ly'obufumbo liyite ku kipiidi. Omusajja ayinza okulimisa omukyala omusiri gw'empafu mulamba yiika namba omusajja n'agitunda n'atamuwaako yadde omunwe gw'ennusu. Towakana munnange. Amamaama tebabikola babuulire. Nennima naye nga tebwakungula tansasula abadde annunzisa ebisolo ng'ente. Bambi ng'olabye ate akanyamako abadde agula. Abadde annunzisa ebisolo ng'ente kati ng'ate bwe zikula abitwala naye nga tanguliddeko wadde kiro y'ennyama. Naye nammwe abasajja mulimba nnyo. Toyinza kukozesa munno bw'otyo ate n'otamusiimako yadde n'akamu. Ebyo biyombi abakyala naddala abo abawagira ebbago lino. Kati oba bwe litayita amma abakyala muteeseteese kukola ki? Women of Uganda, please stand up and be ready to denounce this government. Nammwe temututiisatiisa. Men who are saying this law is for the women, I'm telling you,
you are in danger. You better wake up. Hey, ogambye otya nnyabo? If you are still sleeping, men, you better wake up. You will be in the grave, we shall be in Luzira. Naye ddala ani nannyini w'etteeka lino? Bo basuubira nga abakyala bano abatali bafumbo ngo be baleese etteeka lino. Honorable Kiwanda, wamma etteeka ya kabinenti ng'ate balyegaana. Kiri very embarrassing bamemba ba cabinet okutandika okugamba nti netteeka siraba. Etteeka lyabwe. Mwe bibalemye. Kakati ngenda kubuulira ddala ono omumyuka wa pulezidenti. Wamma ssebo, line bago shirya mmwe ngamba gavumenti. I think the important thing is whether, having brought that bill, we think it's necessary to recast it. Kati olyo ani yalireeta? The minister is the one who introduced it. Bashi. Kati mwe mbavuddeko. Kangende mara okwebuuza ku balongi. Munange, obuyinza buli mu bantu. Bwe banaalikiriza nga tukomawo. Kumba obutukuvu balina abuvunaanyizibwako tukimanyi mungi ebanaddiini. Webalye ddala next key. Teeka ekyo ekyammaleki we kinaayita bufumbo nga mbuta. Thank you very much. Ate mmwe mugamba mutya? Mbasaba batuuze bannange nga mumpagira mugambe ekibako tukigobe. Sakabake. Senda leri kunuma. Elwesente. Baminga. Look like a monkey. Sakabake. Wewe. Tasanya kusopana bata sakabake.